Munyumba abera muye kati werabira. Budde chiro filimu egenda maso. Nga yetu ulira mchitebe chao. Agende maso nemiri muje. Abikula. Message. Ku computer. E computer jukire ku internet. Ogenda okweregereza simu ye yennyini yemuweereza message. Esimu yange. Esimu yemuweereza message. Nemuweereza ekifaananyi. Ye kennyini ng'esimu emukubye ekifaananyi. Bw'ogamba n'esimu yankubye ekifaananyi obaako ekituli ku mutwe. Waliwo eyatutte simu. Sokolindeko. Sokolindeko ebifaananyi byonna bamukubye. Obadde ali mu nnyumba atambula dda nedda eri ng'ebifaananyi bamukuba. Ennyumba yeri wakati mu kibira mbu ye yakoowa abantu. Ennyumba gy'abeeramu ali eyo mu kibira yebeerera eyo yekka. Yasara wabere isolated ya isolating ayeke nyini. Ngateyagala kuddamu kweriranya bantu. Mikwano gye gimwega eriro kubanga agenda abere najo. Kubanga omuntu ngono kyabulabe nnyo okuba yekka. Omuntu atayogera nti ne waba afunye ekizibu akuba enduulu. Ono mu nnyumba alimu yekka. Kati akitegedde nti kirabika ennyumba waliwo yagiyingidde omulala. Agenda okujja ng'alingiza kuba luggi yalese luggule kumbe ebweru eri mu luggya. Waliwo omusajja ayimiridde wa wuuyo. Nze njirina. Maama nyabo yayangu wanaggalawo. Ogado kale kaitulabe kale abadde agala kukozesamu omusajja yamwetolodedda buli kimu kyonna yakirabye dda amanyi enzi gyenzigule we ziri omusajja ne yetolola neeno gyagala okuyita awasibe osibyewo wagale kale kale kenkomewo egenda maso parazewa Oms nasoka ye simba jali wanu enyumba eno nayo andabirwamu tunulira talimu wadde nduru wadde omulanga kwegaya mutinga omusajja ne yetola aina buno obusaale buba bwabulabe nnyo nataniko kwetolole nyumba ataniso kwetolole nyumba omukazi ali munda mulenga alagawa azia kochi Musajja kumbe wabadde w'olulala ennyumba buli awali olujja olugula ade yalabyewo bino emuzimba ennyumba mu oluggi lw'emmanju olw'emiryango olw'obukiiko olwa ddyo kaakali ada kompyuta asooka akube essimu ya emergency omusajja akasale n'ateeka eri amasannyalaze luwe amasanyalaze luwe agenda okwagala okuweereza message John ne Sara ha omusajja yun jukire simu ye yagirina Chavajayo gwambe yamujirayo gwambe akabonera akategeeza okutwala emimiro omusajja mwagazaki nakugamba omutemu